mwabale kwa kuumira kumukutu ogwa Uganda lifestyle amanya nze segawa Morishid kanino nebye unyisa atebigwayo munsi waliwo omusajja manyikidwa nga Godfrey Muchibi abangi bamumanyinga semakula wa myaka 3-5 ono yagenda maso n'okubanga asaba omulamuzi n'amugamba munnange nsaba banneeyimirire ate ngende nkube mukyala wange embaga ono bateekateeka ng'embaga yaabwe yakubeerawo ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi guno gwa December naye omusango gwe omulamuzi amanyikiddwa nga Brigadier General Freeman Robert Mugabe yaguulidde ng'ennaku z'omwezi 15 era ono tesobodde kubanga akkiriza okusaba kwe okw'okumweyimirira n'amusindika addeyo mu kkomera ono avunaanibwa omusango ogw'okusaalimbira mu kifo ekiri eyo saidi z'entebe ekimanyikiddwa nga entebe Air Force Military Base ono bagamba nti yagendayo mu bumenyi bw'amateeka era nti ekifo ekyo tekikkirizibwa bantu kubanga basaalimbirayo kati baneeno bagendayo era ze zimu ku nsonga ezagenda maaso n'okubanga zimukwasa bongera okuzuula balina kigendererwa ki era lwaki baali basaalimbira mu kifo kya gavumenti ekitakkirizibwamu bantu ba bulijjo. Kati nno wano mu bamweyimiridde mwabaddemu mukyala we Goretti Muchibi ne kubeerako n'omulamakidda nga Richard Nalima naye era wadde bazze okumweyimirira baagambye nti bye balina tebisobozesezza kkooti kukkiriza kweyimirirwa era ono Godfrey Muchibi omulamuzi yasazeewo n'agamba ddayo nga bwe tweyongera okwekenneenya kati waneeno bamuzzizzaayo then n'abawaabi ba gavumenti basobole okubanga bakuŋŋaanya obujulizi ku mwami ono. Omwami ono mu bimu ku bisinga okumunuma kwe kuba nti olunaku lwe olw'embaga lwagenda maaso n'okubanga lubeerawo ate nga taliiyo. Omukolo guno jjukira abaami b'omuwala bateekateeka miitingi nammwe ewammwe ow'omusajja ne muteekateeka miitingi ne muteekateeka ne deeti ono ndowooza byagendanga maaso nga manyi nti kkooti enaasobola okubanga emuyimbula bagende maaso n'okubanga bagattibwa ate ebirala babiraba oluvannyuma naye tebagenda maaso na kubanga bamuyimbula era ne kati tebannamuyimbula kale bwe bityo we biri saidi eyo nze Segawa Morishid mwebale kulaba kusa n'okugoberera.